Bana mwe mbabuulire nze ngondera etteeka lya mama. Era bwangamba wene siruwala mu nnyumba muno nfukira ddala kiwutta kyennyini ekiwedde emirimu. Naye bwe natuuka wano nga mpa amateeka. Totunula baana bange mu maaso. Abaana bavubuka bakulu, omu ansingako alabika, omulala tuli awo twenkana. Ne bbaba waako, bonna basatu siina batunula mu maaso. Ko nze kaale. Kakati munaye oba atolwa leero bavudde ku kino ebbaba babadde bali awo ng'ate ye omu n'akataayi tekasaza mpita mbuno wamaweni abaana bange kunze ne bbaba wama bafaanana ani oba badde bakaayana biki nze ne mugamba madamu ogambye abaana bo ne mugamba madamu abaana bo nze simanyi bwe bafaanana ne bbaba simanyi bw'afaanana Kakati baba ye alowooza zambu nno baba ntegeeza tata wa madamu kuba ye simulanga koko baba ani. Madamu agamba nze baba. Nange ne mugamba baba. Nange ngamba gwe baba. Nze simanyi bw'ofaanana ate nga mutunulidde maaso. Nagamba ani nze. Nange ne mugamba gwe. Simanyi bw'ofaanana. Kati baba nangamba ani nti majinuuna. Nesirika. Kati mpade nakatuuka mu kiyungu kumbe ndoza n'omulenzi omu abadde atuulira nga wuuno ani. Ogambye tomanyi bwe tufaanana? Nze yenze gundi n'oli naye ye gundi. Ne mugamba ye amanya gammwe gonga wulira naye nze simanyi bwe mufaanana ate era nga naye mutunuulidde nti nze wuuno nze ne mugamba nze simanyi bwe mufaanana. Wayise bwe eddakiika ne madamu najja. Ani tusaagamba nti tomanyi baana bange bafaanana ne baba. Oli baba abaana ono ye gundi ne mugamba kakati ate nze sibatunula mu maaso waŋŋaana. Ali kati nze n'ategeera ntya mbuno oba onaafaanana waati oba naafaanana waati. Naye mpulidde essanyu nga nkamugamba kubanga kati oŋŋaana otya okutunuulira abantu be mbeera nabo mu nnyumba. Ate mbatunuulira kuba era nze kati amaaso oba otambula biyo n'amaaso nga gatunula byago. Naye nambadde nnina okumulaga nti nno sibatunuulira. Okumulaga nti nze tteeka ndikwata ne ndissa mu nkola.